mu lwakuba muno ekibiina kya Spice Dana kintawanya naye manager Roger akutumiddeko nnyo n'omuyimbi amanyiddwa nga Spice Dana. Spice Dana y'omu ku bayimbi abakyala abavudde from zero to a hero ng'omulaba alwaniridde music career ye naye nga si kugirwanirirako kakka wabula ng'abadde ajja agipushinga, abadde ajja ayimba, abadde ajja ateekamu adiwaka ng'era y'omu ku bakyala abasinga okubeera bize mu kaseera kano ng'oggyeko Bashiba era y'omu ku abantu abadde bagamba muno ajja kudda mu kifo kya Shiba, ayinza okudda mu kifo kya Juliana Kanyomozi n'abantu abafaanaganako ng'abo. Naye nga munnange nga tudduka speed ya waggulu nnyo, omukyala Spice Dana yalabikako ku lunaku lw'omukaaga era ng'ono yajjira mu Range Rover nga bw'ogirabawo. Range Rover nga y'amaanyi nnyo era kyanneewuunyisa muno Spice Dana mukwayi Range Rover yo ojooza nali manyi agenda kukoma kugiwaayo bajooze aweeyo akasente ako, but she didn't stop only there, she went ahead and paid more money. Newankubadde sente zino teyazirambula zaali sente meka, but yavaayo n'awaayo sente era mu kutuuka nga mumanyi abeera ne ba bodyguard be era waawo wenyini we yasinzira n'atubulira ku bya allegations ezibadde zigenda mu maaso nga zigamba muno Spice Dana ono ba bodyguard be bakuba abantu abaali bavudde okulanga bamusaba akole ki yekubyeko nayo selfie obijjukira Lawrence. So Spice Dana n'avaayo n'atunyo n'atugamba muno mbaki nnyo tebamwagaliza era bangi nnyo bakola okulaba muno bamusuula era basuula erinnya lye olw'okuba muno mwana muto ate muyimbi muto, si muyimbi muto, muyimbi avuddeyo n'alwana, omuyimbi omuto mu myaka avuddeyo n'alwana n'abeera nga agwanira ekifo ekyo kyatadde ku plate oba mu kifo mwabo abakyala abe tuyinza okwogako nti abakyala basatu mu Uganda aba toyogedde ku Cindy, toyogedde ku Shiba oba olina okwogera ku mukyala amanyiddwa nga Spice Dana. Era munnange ono yawaayo emitwalo 10 okwoza emmotoka yokka kyokka ate we yagende wa Even Love naye n'awaayo akasente. One of the highlights ebyasinga okunyumira ku Spice Dana yagamba nti nno ye akimanyi asobola okutuuka myaka awo nga 3-4 neŋŋamba Spice Dana ng'otaddewo ekijambiya kati olina emeka nenzuka ya celebratinga birthday ng'ali mu 20s awo wakati wa 20s awo nagamba ayinza otuuka myaka egyo nokitegeera n'alwala ng'ate naye yeetaaga obuyambi. So Even Love n'avaayo n'akola ki n'amuyamba nagamba talabanga ku mukyala alina mukwano nga Even Love ye mukazi ye mukyala gogenda okusanga mu mikolo ye mukyala gogenda okusanga mu concert ye mukyala gogenda okusanga nga backing up abayimbi talina nnugu yonna kyovula abayimbi bavuddeyo muyamba. Sinyaga kutuuseko ebigambo bya Spice Dana ng'ayogerako naffe bamuyita Spice Namukwaya oba Namukwaya Diana omukyalo naye yakoledde erinnya ery'amaanyi ennyo ng'era n'akayimba akasinga okunnyumira bakayita Kokonyo n'akayimba kayimba ne Harmonize Lawrence bakayita ata gwe singa okkaagala akayimba ka Harmonize Kokonya Nandan Bode so clean and fresh keeko katugenda wa Spice Dana tukomo tugenda kwatu kutusaka abantu bangi nnyo abaali n'abo abayogera ebyobufuzi n'abamu ku emmotoka ze baasikira wali ewa katukomewo katono nnyo subscribe naye atalina masiki bambi kijja okukola bubi. Kwebaza bannamawulire mwenna bambi mwebali nnyo ate omutali abantu osanga tebanditegedde nti omukolo guno gyebiri osobola okutaasa muganda waffe mukwano gwaffe muyimbi munnaffe ekisinga obukulu bagamba nti atonna kuwulira weebweru nasooka n'omunda tumi ekyomunda kyentegeeza nti Evelyn muyimbi munnange oba muyimbi munnaffe ndi musanyufu okulaba nga abayimbi bangi bendabye wano abantu abali mu music bambi mwebali nnyo omutima ogwo kimunye nnyo okubanga munaffe amanya nti alina baganda be abazze omudduukirira abazze omubeererawo ko kiba kitono kityo bamutwalo ba 13 ate kino kitulaga nti munsi muno byonna byokola olina okuba omuntu omulungi eri abantu. Evelyn singa abadde muntu mubi tetwandibadde wano mulungi wabweru nejjaamu tekitegeeza nti bambi abantu bakwagala era baagala obeere bulungi.
sooka okubondooza message gy'obulaba nga mbukuweereza mu WhatsApp bigamba nti ojja kuba ebintu byensi bino bizibu ogenda awo ne wowebuuza n'ogamba lwaki nze kubanga olaba ng'oli eri abantu tolina muntu wali okoze kibi naye ng'oyita mu gwalina kino gwalina kiri naye okuwa ebintu bijja kutulaga bannaffe kibako ensonga era toddaawo n'ogamba nti nze ndi muntu mubi kyokolaba nina embeera bweti gyempitamu nedda era n'ekirala kibalize mukama nti abantu bazze bulungi bambi ne bakulaga sabuuti ne bakulaga nti tuli wamu naawe buli mbeera no one has been negative era nga nkusuubiza nti tulinatambula bulungi tuviira wano bantu betulina wano ojja kuba oli awo olaba nnamawulire baffe abalungi abazze nabo okukyenyigiramu leero tebagenda okubitwala ku mikutu gyabwe egy'enjawulo ojja kuba oli awo balamusimula abavuga sobeeramu naye ffenna netulaga tutugule okubeera abantu abalungi eri eggwanga kubanga tomanyi enkya wojja okubeera nze ndi wano naye simanyi enkya mu myaka 5 nja kuba ndi ntya njatuuka temu nga nange neetaaga okusonderwa omanyi ebintu byensi tebitwemazaamu sobeeranga okuga emotoka ey'ebbeeyi otambula ne babbawunsa okola ki naye mu ttaka tetugenda nabyo ne mu nsi katonda otuuka tayimu nga tukyasobola kusasula bawunsa kisoboka kyoba olaba nti tubikola kubanga bitusanyusa tubikola olw'emirimu gyaffe naye tusigalizaamu akomuntu njatuuka tayimu nga evelyn yagenda okunyamba embeera gyendimu nga spice ndwadde nga sobola kuyimba sobola kukola naye nga beneetaaga yemwe bantu nga neetaaga sapoti yammwe kyoba olaba nti no byetukola byonna twagala abantu byetukola byonna tetwemalaamu byetukola byonna tubeere balungi omuntu omu asobola okujajinga olw'ekintu kyokola naye eriyo agamba nti evelyn muntu mulungi era waaliwo omuzibu nja kubeerawo namukwanyeetaagala so byebyange sirina bengi nnyo oza okwongera okubeebaza mwenna abazze okubeerawo bambi mwegala nnyo omutima bambi mwongere si evelyn yeka but buli munnayuganda yenna gwolaba nti osobola okuyamba mu mbeera gyalimu nze nsiba mbagamba tetuyamba kuba tuli bagagga nedda nze spice nange neetaaga obuyambi mu bintu bingi naye tuyamba kubanga ekyo katonda kyayagala tukole tukolerera katonda tukolerera nsi bantu kutusiima nedda si bugagga kuoyinaawo kasharinga ne munno ate tuyamba kubanga tomanyi ekya baana bwe balibeera tomanyi atya gwe ng'omuntu you may reach 40 nga tolina kyoli naye ng'ate 20 years ago wali somebody but because of what you did for the community kati ffe tetukyakolera bintu bantu tukolera mikwano gyaffe tukolera ggwanga tukolera nsi kubanga tuli ba public figures so kyenkola kyonna nkikola kulabulabuntu lw'eggwanga lyange n'abannayuganda bannange nti nkimanyi right now nyinza oba nsobola okwebezaawo kati 20 years I don't know what is going to happen so byebyange ebyo bambi mwebale nnyo wansi